Yes, mbani ziza kade kano mwasibyo mutya mwina muri mutya ngina kuba somo subscribe ngati munyikene kale oyogonengira muita alima na makula hehe byatabuse dewe ne mukonja tasira bali mu lutalo buli omwasika zawe byafuse buli omwasika zawe baba bya ho byatabuke dda alima na makula ngina kwambi kutusika na kata Saudi take Omani Uganda Kampala magamba anti muri bakabinyo kubanga mujiye kumira ko magamba anti muri big nyo Dubai UAE ampagamba anti muri bakabi nyo kubanga muji following Iraq Baghdad mwanyo kubanga muji following fa Ali TV UG subscribe ngonyigene kalo like nako oyira like ngato commenting updates mbana zizi bazitambula tambula kutere kwanga lya tu Uganda ali manamu kula basinga bamanyinga senga wale manama kula abala bamanyinga mama wale manama kula omoto nga basinga bamuita senga wale manama kula ali manama kula byatabuseda byatabuseda byamutabukideda byatabuseda emmotoka ye mukunja tisira yagikoze kiyagijjiyo yagiwambye yagiwambye n'akyusa n'amannya sawe n'atekako n'amannya gage ndoza olengere mabega taddeyo King Shiba mu maaso bataddeyo mukunja atasera kikambwe ebintu byatabuseda yafunye ne baakanyama kakati jangu bawewulira mukunja agamba nti abanja alima n'amakula ensimbi ze almost million nga nnya n'okusukkawo agamba nti alima n'amakula yafuka yafuka kyesirikidde mukunja agamba sijja kukola ki sijja kutunkana ekampambe mmotokayo osanga onaddamu amagezi alima tunaba kubako kyayogera ku nsonga eno wabula nabwidde nga alima agamba okubiteekamu poliisi wabula mukunja yaga mantu bitekamu polisi gwamanyi alima yakome kwecho ekyo kubitekamu polisi sana ekyo kubitekamu polisi tanda mukogera ku nsonge eno ndozo zirengere mu tuka kikacha kawondo ndoza alia kikacha black yakoze ki kawundo alia ndozo mulengira moto kai mukunja bajiwambie wasinga iboza mukunja wajiwambie otya yajiwambie sebo yajivuga no jivuga azanya gwe n'okuzanya kaka tulinze tulabe alima n'amakula senga wave n'amakula agenda kukikwasaganya atya kubanga mukunja aga matagenda kuzaayo motoka nga tebamuliza sentensi agamba alima ne wanabitekamu poliisi okwagala okubanga bakola kibateekawo embeera okwagala emmotoka okugiza agamba tagenda kuzikiza agamba agenda kusigala awaga kubanga yayagala sentensi sente zino baziteekamu kibiina loza kyali kya yali sakondozi yabayimbi ebiseera bye nga tebana kubanga batondawo eri gundi Kenzo jakula kijakula embeera kati sente za sako egundi bwe yasaanawo bano alima bagenda bugenziwa eri Kenzo nga mukunja tebamuwadde sente ze ziyali akoze ki ziyali akuŋŋanyiza mu ensako y'abayimbi miliyoni zinnya almost kati mukunja agamba kantwale emmotoka tulabe ku miliyoni ennya n'emmotoka osinga kwagala kwetaaga ki mpa miliyoni zange ennya nkuddiza emmotoka yo mpe ennyaza nkuddiza emmotoka yo mukunja baba yekyanze ndoozo gyenge emmotoka yagivuga basi bani mama wa King Shiba amafuta ya sanze mfuru tanka alimu kwe ya galapu ya gazi kuchiringa alimu kuchiringa waliye machidi baba ayayayaya alimu kuvimba buvimbi vimba buvimbi alima manchi aliko nenga adasa wezo kubanga abiteka mpolisi nenga mkunja ala gatati de wabiteka mpolisi wabiteka mmaje wabiteka mba ready top wabiteka mba military guwamani nze city de njagala chimu nsimbi zange mukunja agala kimu sentensi tagala kirala kino tagala kumunyonyola just ayagala kajjake alima mugamba mpa esente zange byona bijja kutambula malembe binagwirawa kubanga mukunja ataddewo pressure baba ataddewo pressure eyamanyi emmotoka yagiwambya abasinga bagamba nti alima mukazi mukulu yandi bali takola ki yandi baitabeera bintu kwebiti yandi badde akwata ensimbi za mukunja n'azimuwa kubanga mukazi mukulu okubamba bintu tukwebiti n'okubanga yabulankanya ensimbi zaani ensimbi za muni manyi naku zonna okubulankanyira kukyaliko myaka n'abakadde babulankanya ensimbi babba ebintu ozanya gwe n'okuzanya kati babasinga bagamba nti alima yandi badde yewa ekitiibwa oba esente zimubuuza agende yeewole waalwema awe munne sente ze bamuddize emmotoka bamugambye agende yeewole waalwema muwala we kubanga ono singa waalwema
Senga wa Rema Namakula. Bamuita Ali Manamakula liye Rema Namakula. Chibate kena senya ba senga we kubanga we dido muzido gwipumutu sa kutu sa gamba chono mama we. Nga tebe dido muzido gwe gumune da. Auna ba senga we. Munangi. Na ye nga mkunja. Mutuka ajiwambi bia dara. Asinga adiba manyiti bia stanti. Nisi bia stanti yu nitu bia dara. Manyo wano Uganda ba singa bichimba chitulanga bachitula cha stanti. Nisi sibu chimunti bila stanti. Neda. Ebi singa biba bia dara ba nangi. Sibu chimunti stanti. Sibu chimunti stanti. Iranga mkunja le medika gamba nzimpa. Okadi buwangi buna. Nukusu kao. Zenguwe moto kayo. Kusina jenje taza. Justi. Na chitu tebutuazi. Na jute butuwasi ukunsa sura. Bunatu butansa sura sija jikudiza. Mkunja ye chanzi baba. Mkunja ye chanzi ayagala kasenteke. Ayagala kasimbike. Bamu gambe genda we wali wa muwalawo. Genda we wali wa muwalawo. Obato ina sente. Odizo mtu senteze. Akakane. Kwane unawitwa na mpolisi. Abasinga bagu kusali deda. Abasinga bagu kusali deda. Alima na makula. Nenga gamba zima guba gumusinga guba gumuli ya insimbi za mkunja bazite kawazi bali wakunganyidi za musako we kubanga bo edikensu ya tande kwa wechi vina eche chalache bali mo bagi na bugenzi ni insimbi za bano mkunja gamba mwagi nda bugenzi na mga na kasimbi kange aa nzinjaka na kasimbi kange ele motuka ya togena kujifuna nebu naita gulida nebu naita polisi habinkana batu ya oja kutunkana angi kubanga anteko ziku jaku nebu na mkwata nonsibia. Sijia kupawa ilaba jia kumuta mveyo. Ila njia kusigala ndi madi. Demanding of sente zange. Njia sigala nzi saba. Njia sigala nzi agala. Njia sigala. Mpelezo kukwa. Njia sigala nkula demand. Nzi saba. Njia sigala nzi kusaba. Baba suma ina kumanya. Agana kuchikula atia. Alima na makula. Biamu vijideda. Biamu vijideda akasimbi kamu kunja kamula kidekata vika. Kano kare kakaganyo kulivwa. Kaganyi, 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 kaganyi. Jukila, nemuchibi nache balimu. Walwa sindu zibayi sizaba imbi. Nida bakaka, nida basinga bazi bulankanya, zaba bulankanya. Baka kana bazili devuli. Tuwai na umu ya kulachi. Ya ganyu wa mkunja tasada ya gamanti. Jimwagi na ndisanga la kwega tayo iwa edikenzo. Aha, chinjaga achimu choka choka, kumpa kasente kange. Petu watu lika musako, bata ndika usako kumbe ndo uzalima nga je, aliku gamba alisi tede, ayagala batu wako kasente kawenga. Edikenza ze, odufanyi manga kulie tinze ugrupu, endala eyaba imbi, nemu kundi abigani, ya ayagala kake, alimedika gamba ati ayagala kake, agamba ati mumpa kange, awunja kukuvako. Munabu mpada kasente kangi, ahunja kukunuka kunebo utaka ampetu stonsubi okukuvaku mkunja waga, mkunja waga, alimedeka gamba anti ayagala zizi, agamba anti ayagala zizi. Hiyo, alima na makula, agena kuchikolati ya kubanga mkunja ngeja sabamu akasente kivaba. Njiwa ita komandi super, nyabu nyabu nyabu, akomandinga, abasinga agamba anti mkunja. Mwa commanding abu commandings. Ya ino commanding abu simbi zize. Zize. Abasinga wano kubaga mbati alinga atuwa order. Ya wademo kutuwa order. Kwen simbi zize za abanja. Kubanga alima tani naba kufaka kwa wakananti simbi zote ya kula chichi. Tia zidia. Ya veye wakani. Kubanga mkunji aga mbati ya nubu kaka fubula ganti. Alima nama kula ya kula chichi. Yalia simbi zize za kula chichi. Zaya gala. Hei. Wewe wademo kutoa order, wademo okulagira, okuoda linga bichitua tugende bina wino kwa chuna chuna chaya gala, msunga ante mbanji nsimbize. Newe wabagenze mkote mkunjido, musanga wajia gusinga, edha guba gulia alima na makula mbebrochi, mwela.